Atulaba omulungi, nkwanirizaako ku Masaka Bebina Inside olunaku olwaleero. Weebale kubanga ate otugoberera buli lukedde. Nze Masaka Bebina, amannya agakola ssente, naye ng'amannya agaddala nze Sseruwugge Ronald, akubuuzaako amakya agaleero. Mumanyidde mubiri ebya TikTok, ebyamasaka biri byayambala, naye ate naye no tubeerayo nnyo nga bulijjo bwe mulaba tukikola. So olunaku olwaleero ndiko eno mu bitundu by'e Busaabala gye nakedde ate okulaba nga nyumyamu n'omukyalo ono gwe mulaba olunaku olwaleero. Omukyalo ono gwe mulaba yeetaaga okuba nga ayambibwako ku bintu ebimu oba ebyenjawulo, kubanga alina okunyigirizibwa kwayitamu munnange. So nange bwe yankubidde kasimu ne ŋŋamba sigenda kutuula, kanzije ndabe ate ogubadde, tusalire wamu amagezi nga ffe mwenna n'abantu ab'enjawulo abali mu nsi ez'enjawulo, tulabe tugenda muyamba tutya, tugenda kubeerawo tutya naye okulaba nga ava mu kunyigirizibwa kuno kwaliko. Ono ddamu abantu obabuulire ku mannya go. Amannya gange ntibwa Sekabira. Amannya g'omukyala ye Sekabira, azaalibwa Masaka, naye nga ebiseera mu bukadde kano abeera Gangu, wawangaalira wano ewa maama w'omuto, wawangaalira mu Gangu Busaabala Road, era we tuli mu kadde kano. Bwe mulaba omukyalo ono yali akola, teyakula nti ali bwati, nti yazaalibwa ali bwati. Kino kikumazeko bbanga ki? Obulwadde bukumazeko bbanga ki? Myaka 10 ng'obulwadde bukuluma. Kitegeeza bubadde bujja bukuluma nga tomanyi kiki. Bwatandika mpolampola. Nali ndowooza oba nkooye. Kati kolo nagenda nagenda okusuubula, naye komawo nengenda gyentwala engoye zange zitunda. Nendowooza nti nkooye, ngenda osituka okuva ku buliri nga mpulira ebigere tebikyalinnya wansi. Nagenda mu famasi, nampawo obutagala nemmira. Kumbe nze kyesaamanya, kumbe olumbe lukoze eki? Luzze. Luzze. Ngenda ositama nga sikyasitama, ngenda fukamira nga sikyafukamira. Bamaama ne bataata, kumbe embeera ekola ki? Ejja. Ejja eyonooneka mpola mpola. Nga ngula ku buweke nga miramirako nga ntereera, nga ngula ku buweke miramirako nga ntereera. Naye olunaku lwagenda okukya lumu, sikyasobola. Ngenda mu ddwaliro, nagenda emulago ne bankebera. Nasookera Mulago ne bankebera nga bulwadde bw'amagumba. Nengenda erubaga nga bayogera kyekimu, ng'ate bankebera nga empapula zino bankebera tebalina kyebakola ki? Kyebalaba. Abula balaba amagumba. Nengenda ekirugu, ekirugu gye baŋŋambidde ŋŋende ekkoso. Ekkoso. Side z'entebe. Bagenza okunsindikayo ng'embeera ekodde eki? Ng'ebizze. Ebizze, obusente bwonna nga bumpeddeko, kapito yenna nga buleddewo. Kapito. Otugambye nti wali okola mulimu ki? Nali ntunda ngoye, nga ntambuza ngoye, naye nga nzitwala mu bitundu ebyenjawulo. Bombo ng'eyo nenfuna wenteeka, neŋŋenda erira, neŋŋenda eggulu, bwentyo nali ntambula. Ng'otambula mu bitundu ebyenjawulo. Natambulanga mu bitundu ebyenjawulo. Kati tokya wagenda okulaba wali obulwadde bwe bwakutandikira nga tokyasobola kutambula? Nga sikyasobola kutambula. Nembivaako nentuula ewaka nga sikyasobola kwetikka mugugu. Agenda ogwetika nga ngenda ensingo ng'oluusi n'okukyuka tekyakola ki? Tekyakyuka. Tekyakyuka. Engalo nga zizimba neziwaga, ebigere nga bizimba byonna nebikola ki? Nebiwaga. Nebiwaga muno munna maviivi, ennyingo zonna ng'emundaba, ennyingo zonna zonna nga zizimba nezikola ki? Neziwaga. Neziwaga. Nentuula, kumba olumbe lujja. Nga dde olwo luli mu kwesomba. Kumbe olumbe tamanya lujja. Ŋŋamba olwo. Paka kati, paka kati. Ndi wano ssaawa nga ne ssente ezitwala mu ddwaliro okunjijanjaba siziina. Tolinaawo wadde n'ekikumi? Sirina wadde, kwe kuddukira gye muli. Abatulaba. Abatulaba. Buli omu gyali sekinnoomu okubanga Buli omu gy'ali. atusaasira. Buli omu gyali, bamaama ne bataata. Okujja gye muli nga nsaba ku buyambi bwammwe. Bahaji Hamu, bamama Fiina, maama maama Nalweyiso, sipiika wa Uganda, maama alina kyalina yenna, kyalina yenna. Saba buyambi bwammwe, neera ndikomawo nga wembagambye. Kitegeeza wali mulamu nga gwe wali tofunangako nti nno kintu kyonna kyonna kikuluma, nti nno oba tugeze nti wali okulaawo ng'owulira nti waliwo ekintu kinnuma, kino kinkola bwe kiti, nga just kino kyajja buzi lunaku lumu n'owulira ng'ekintu ki. Nali mulamu nze, saayina wanuma kino wano oba okuva obuto bwange bwonna. Nga bazadde bange baafa, tatange yafa nina emyaka 6, maama naafa nali mpeza emyaka gyalinga 13 awo. Naye saayinako buzibu bwonna nze. Wakula nga oli mulamu bulungi, nga okuze tolina kirwadde kyonna? Kirwadde kino kyamagumba kinnumbye bukulu, kizze buzzi. Kizze buzzi. Bannaye, si byangu. Omwaka gwegwekumi Ng'okirina. Ebintu tebiba byangu bannaye. Oli wakusobola okunyumiza emboozi ye n'owulira nga n'amaziga gakuyitamu, n'owulira obulumi ku mutima nga bungi, naye mu obwo obulumi kyova olaba nti abantu bwe bati batuyita ne tusobola okuba ffe nga ffe abali abasobola okutuusa eddoboozi lyabwe eri abantu ab'enjawulo, ne tujja gye bali okusobola okuba nga tutuusa eddoboozi lyabwe eyo yonna gy'oli ggwe atulaba obudde buno, osobole okubaako ky'otuyamba. Oba olina ki, oba olina kitaata, maama, tusaba obeeko ky'otuyamba otuwe. Omukyalo ono ali mbulumi obutagambika, omukyalo ono ali mbulumi obutagambika, era okumpita yampise mbeeko eddoboozi lyemutuusizza ku abo abawagizi baffe mwenna abatulaba ab'enjawulo. Mmanyi Masaka Bibina mumulaba, mumwagala, so n'olwensonga eyo nsaba mubeeko kyonna ky'olina otuyambe. Ogambye wafiirwa maama wo ne taatawo ng'okyali mwana muto, ekitegeeza okuze bazadde bo bonna tobalina? Nkuze ne maama wange oyo. Okuze n'ono maama gwe tulabye, maama Naalongo? Maama Naalongo. Nga maama w'omuto. Nga maama omuto. Yakuzizza, era ne mukulwala kuno ozze nojja ewuwe akujjanjabe? Naye mukulwala kwonna asonga obadde buno. Olinayo ko ku baganda bo bewazaalibwa eri ne mu maama omu ne taata omu? Maama wange yanzaala omwana omu eri waffe eri. Yanzaala omwana omu. Baganda bange abalala gye bali mutaata. Mutaata bo tobakubirangako kubaako kye bakuyamba? Nagezaako bakubira, naye nga teri. Nga wamanyi ng'ozaaliddwa obwomu mu nsi muno. Kituufu. Tebiba byangu. Kituufu. Tebiba byangu. Tebiba byangu. Namba singa nalinayo ku muganda wange, tomanya. Atulaba, yembeera gye tulimu, embeera omukyalo ono gyayitamu. Afiirwa bazadde be ng'akyali muto. Ekyo teyalibadde ensonga. Yazaalibwa omu nga bwe mumulaba, akuze na maama we muto. Kyokka ate mukadde kabadde atuuse ng'avubuse, atandise okuba ng'akola, n'alumbibwa obulwadde bw'amagumba. Bamusindise okugenda mu ddwaliro okuba nga bamukolako, naye talina wadde n'ekikumi. Ali maziga agatagambika. Taata, maama, gy'oli gwe alina kyosobola okuba nga otuyamba, nsaba tuddukirire omukyalo ono bambi. Ave embulumi buno, addemu ate agende akole mu nsi. Alina omwana omu, omwana omu gw'alina. Yali abadde mufumbo, naye oluvannyuma lw'okubanga yalumbibwa obulwadde buno, omwami naye n'amwesulubabba, omwami n'amukwata n'amuzza ewaka. Talina kyakulya, ali mbulumi, talina kyalisa mwana, talinaayo nti obaana omuganda wange gwanaakubira ku nduulu. Alina maama we muto. Kwegamba mutunuulira nga ennaku gyayitamu mpitirivu. So n'olwensonga eyo, gwalina kyolina, Maama Fiina, mwenna abagagga abalina kyemusobola otuyamba mu kisibo muno mwe tuli, musaasire omukyalo ono bambi, tufune kasente agende mu ddwaliro lye bamusindise bamujjanjabe, aterere, ataddemu abeere nga akakkalabya emirimu gye gyonna nga bwe yali alina ogikola, asobole okulabirira omwana we, asobole okulabirira ne maama we omuto, addemu n'obufumbo bwe butereere, kubanga ekikyankalanyiza obufumbo bwe kwe kubanga mulwadde. So nsaba okwowola abantu abatulaba bonna nga tumaliriza. Munansonyiwa bannange, obulumi munansonyiwa, naye obulumi bwendimu newentuulidde wano, mpulira nfa, obulumi bunzita. Naye bamaama, bataata, baganda bange bonna, basenga, bakojjange, bajjajjange, fukamidde nga mbeegayirira, nga nsaba buyambi bwammwe. Avaayo omuntu wajja nnyambe, ajja nnyambe, naye ndi bubi, obulumi bunzita, obulumi bunzita. Gye bansindika ne sente ezintuusawo sizirina. Naye maama Fiina, maama, kwegayirira maama. Buli alina kyalina. Buli alina kyayina, buli alina kyayina, saba buyambi bwammwe. Neyanziza nnyo, neyanzeege.